Soka olize ka video kano tugende mu maaso. Kadame yayogedde ebyensi mattu ku kampani ya mutwale ewei wali mu bizibu. Kino kye mbagamba mubuukira nnyo eggaali etokota ne mwetwala ng'abeerinako obuyinza ne mwetwala ng'abaatuuka ennyo ono bamuzza Uganda kuwera ennimba na misango. Ebo Calvin Kayanja, si buli muntu ayina emimwa eminene nti yaba asinga okwogera ennyo. Ate era si buli muntu ayina omutwe omunene yaba asinga okumanya. Tuwadde tukusaba ssebo mu bitiibwa eby'ekitalo totuliirako bukyafu bwo. Totuddiza balansi. Tukimanye dda bwe twali abato nga bw'oli ennyo ekiddako okuba mpiyi oba gy'olidde n'ogisesema. Kati ne mbulamu buno obw'ensi bwe tulimu kasita ofuna ssente y'ekibi n'ekujjula ekubuza magezi n'ekulabisa ng'omubuyabuya. Naye eyo si y'ensonga. Kadama na Suna ayatambula ne kampani ya Shukurani gye yayogerako mbina yadwigena maaso ebya Halima ng'agivumirira. Kampani ya Shukurani yesitudde n'egenda ewa bosi we n'emujjayo n'emuza ku ofiisi n'ekolegana ne embassy emuza Uganda lwakuba yayogedde ku kampani yamuleeta bubi. Naye nga Halima ye yakaaba n'adaaga n'atuuka n'okutoloka nga bashukurani tebeefiirayo. Abaana bangi bali bubi babonaabona basindikira message companies ezimu embi mulimu ennungi tebaddamu. Naye baasobodde okusituka bagende bakimaali obulungi atalina buzibu na boss. Naye nga bunaka abaana bafiirayo nga bagamba boss yalina okusalirawo kati ku luno boss yasazeewo ki. Era ani agenda okukola compensation ya Nasuna? Era ani agenda okusasula Nasuna? Kino kye mulimu kukola ba house managers wano mulina okusitukira. Mwena naddala omusajja ono gwe bayita Calvin Kayanja yamazima afuuse ekizibu asinga n'omuwalabu. Bw'ovaayo n'olagira nti kampani ekimu omwana kubanga yajogeddeko emuze Uganda eyo bagiyita special intimidation, baba agala kutiisatiisa n'omwana n'oba oli mu kyumba ofa olimekola ka video konna kubanga omanyi kampani egenda kusuula. Oko kwe kutia kwe wagendo batekamu nga waba ita kumuntu gwe mfollowinga, gwe muwa views, gwe muwa likes. Nga ya kulembera na jana ababega na amala na diza company. Katiba akadama na mwebe iliremu. Bino katibia mwe. Egulayade kulaivu nga ina wanuke. Nenga yomuntu yomu ye yavuddeyo na agamba abantu mwe. Yambule mulagobu solo. Chivala andawa singa ulani redembe. Bachivuddemu. Kawategedde bakadama abamu kye baagala tebakimanyi. Omuntu navaayo n'agamba mweyambule mulage obusolo. Akwata ssente azitwale mu masomero abaana bajje ku live balage obusolo. Ne musigala nga mufollowing omuntu y'omu. Omuntu y'omu yuno yalina ekampani agamba kale mwakirayo omwana kadde Uganda era gwe mufollowinga. Mulinda abagambe anafollow. Ebyo byammwe. Kati ono adda e Uganda singa bamuzaayo. Ekitali kibi kubanga waddayo tujja kuyiiya tulabe ng'agende wala kubanga Shukurani kampani si yetwala abaana bweru yokka naye abateekawo embeera etiisatiisa gwasigaddeyo. Kati gwali wano olina kukola kimu ono state agent waabwe waste company agent Calvin Kayanja yaba ayina okudda ku zero bamanye nti takyayina se awo tebajja kutambala mulala. Naye ekitali ekyo nga mukyamulayikinga mukyamufollowinga akyeyita president w'abakadama kyalisanye nga buli live oba buli sojo nna gy'agambirako nti ye president e YouTube channel abaali mugi hostinga yenna mugende mu unsubscribing naye naffe emitwe gyaffe girimu obuugi baagiyiwamu amazzi oba kuva mu kyalo oba butategeera simanyi buli kimu tuli yes mubeere yes n'eki n'ekiddako we tulaga wakambwe. Ula kampani sanzo kuchima bana mbiyumba kubanga bazogeddeko singate mukiyimiriza kigenda genda wala ba kampani buna kutubagamba ovunanze babo bameze mugambe government ovunanze babo tumeze kwa supervisor bimuteeka yaba mtu amanyi na chakukola yedda balala bamanyi bakola omulimu mulungi naba singo obungi tamanyi na chakukola
Mugambe government banange ogafe gwa kutwala muteke wakachika akalondo la simple kubanga nwe munatisa tisa nwe munatika temugenda kutika bonaye mwaleta mwina abana banji ahatera numugafe natuka tugenda kuvuma shukrani buli mwana company gweeta shukrani tuwavume mwena musolo tutika shukrani nga mukale ketugambia katomukula ali Saudi Arabia osolo kutika abana bonabe waleta ate nechira ekintu ekifu lwachikuluma omanyedda mtu yagamba nga gundi wayenze kugundi nga kitufu wamuyenzeeko kyakulumanga nnyo nobanga tuwamwenzeeko okitwala customer not the Uganda mugenda kwa approvinga byali ayogera nti byali bitufu mwegendereze namu aba company don't prove yourself wrong amanya jadu SB Media nga bulijjo abagaliza imwagaliza.